Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world. Naye Mukama, nze lwesazeewo okwatula ebinnuma ebindi ku mutima, era lwe bangobye, lwe bansanze, oba nina kisiraani busiraani, sikitegeera. Omulungi, omulungi, ate kiki? I love him. I love him. Mwagala n'omutima gwange gwonna. It's okay, tokaaba. Naye buli kyengezaako kukola kiganye. Ani? Tokaaba, tokaaba. Nze wendi ku lulwo. Alright, tukole bwe tuti. Mbadde njagala kutwalako out okukane bulungi. Shakulondeka. Kyoba omanya, wendi ku lulwo. Essaawa eno nina ebinsumbuwa, Shakul. I don't need that. Relax, relax. Fine, fine, fine. Sonyiwamu bwe mba nkusumbuye. Naye kankuwemu time okakkanemu. Naye waliwo omuwala gwe mmanyi, bano be baamutwala, baamutwala kukola birala, bye bamutuusa eri bamutuusa mukozi mukukola bwa malaaya. Ye yensonga lwaki mbadde mbasaba ssente zange. Eh, nabeekengedde bano abantu. Naye kati Tina, lwaki toyogeddeyo ensonga nga tukyali wali wetubadde? Era muna, era mumpulidde, badde nzisaba. Aba abantu bano si batuufu, tubasabe sente zaffe, ekintu tukiveemu. Bwe mbadde nteesa oba mulamuti. Nze ŋŋamba tubeesige, kubanga bw'oba olaba engeri gye boogeramu, these people might be right. Nze kyendowooza, kubanga olaba Uganda eno abantu tebe, like tebaagaliza, okitegeera? Oli ayinza okuva eri n'awulira nti no Tina ogenda Canada, kati nekimunuguna, oba okitegeera, nayagala asale ekigambo okite, so nga ate nga sina bituufu. Nze mbadde ngamba twandibeesize, munnange. Nze kusinziira engeri gye boogeramu, ndaba they are right. Ndaba Togamba. Togamba tugende? Tugende munnange, ne Uganda tebeerekamu. Kijja kijje. Iye, wakiri obonaabonera ebweru nga tobonaabonedde e Uganda. Tugende, naye nga okusinziira ku kyayogedde, nze siri mumatu, omutima gwange gutiddemu. Oba gwakya. Kale, tweweeyo. Dda, tubesige, tubesige, tugende. Kaakati olukiiko ensonga eyaluyisizza, tewaliwo nsonga ndala. Naluyisa olukiiko tulabe butya bwe tutema empeera okutambuza omukolo guno. Kaakati Obuvunaanyizibwa nga bwe mwabuntikka, obuvunaanyizibwa bwonna nsobodde okubeera nga mbutuukiriza. Oluvannyuma lw'okusasula ebitebe ebitubanjibwa okuviira ddala ku ssiga ne tutwala n'ebbaluwa ew'owakasolya, twafunye omukisa nti yaddiddwamu ne tusobola okuba nti batuwa olunaku lwe twali twasaba lwennyini. So kaakati kino kitwanguyira okuba nti ebintu bigenda kubeera nga bitambula bulungi. Mwana tu tebatukaluubiriza ne batuwa olunaku olwo lwennyini. Ensonga ye yabayisizza oba eyandeese gye navudde. Ensonga ezo zonna nga ziwedde, tugenda kubeera tulonda olukiiko, kuba situsobola kukola mukolo guno nga tetulina kakiiko katambuza nsonga ezo. Twetaaga olukiiko tulabe ani ali ku mulimu guno, ani ali ku guli, ani akwasaganya kino. Byonna ebyo njagala tubitemete, tulabe nti olukiiko lwo lubeerawo. Eyo yensonga enkulu. Ee, Ssenkungu, mbadde nzijukira nga twakoma okwogera ku nsonga zino nga tulina okusooka okutwala abaana ku DNA tulyoke tuteekeko omusika gwe twekakasa. Kati ate tutandike okuteekako tumale gakola bukozi ffa nga tetutegedde. Kati ogenda kutuuzaako ki? Kiki kyewekakasa wano kyogenda okutuuzaako? Tulina kusooka kutwala baana ku DNA tutuuzeeko ekintu kye twekakasa. Kati ate otulondesa nkiiko, ate nawe beeramu. Kale ekyoyogedde kituufu. Ensonga eyo nayo nno ndowooza nkulu, mukyala, okusooka okubeera nga nayo tugittaanya tulabike naye eva mu ddiiro. Naye mbadde ndowooza nti yalikoleddwako nga tetunnatambula kugenda wala nnyo. Naye tugirowoozeeko mu bye tulina okutambula, kubanga ate yo ye yalibadde esookera naddala, si bwe kiri mmire? Bwe kiri. Tulyoke tutambule tukole ki, tugende ku lukiiko luli olukulu. Mulamu, ensonga eyo nkulu nno. Ogenze n'ogamba nti ennaku ze twasaba ze bakkiriza, kati ate ogamba nti zino zitambule mpola, ate nga kyekirina okusooka, kuba twetaaga okussa omuntu ku busika nga DNA emaze okuggwa. Kati kitegeeza kyetaaga kwanguwa, kuba kyekirina okusooka. Ebyolunaku tujja biteesaako, tebiyinza kugaana, tebiyinza tulemerera kukola ki, kulonda, kubanga weetuli. Naye ekikulu kya byonna, bo aba DNA bo batulinda, balina okukola ki, okubeerawo okutukolako ezo ensonga zaabwe. Tebatuleme, tebatutaye, tebatuteeka kulowooza nnyo kuki, ku byabwe. Zitambule naye nga zanguwa, kuba tolina bwogenda kukyusa bantu lunaku lwe twasaba ne balutuwa nti nga DNA tennaba kugguka. Kale kituufu nga bw'ogamba, naye nze mbadde ndowooza nti tukole kino nga nekiri bwe tukitunuulira ekya DNA, naye nga tekigenda kusukka mwene wiiki gye tulimu, gye tutambuliramu. Byonna tubitambuze, ebintu byonna byonna bibe nga bikola ki, nga bitambula. Mpozi n'ekirala, twali bale tulonda, tuwa n'obuvunaanyizibwa ani agenda okuteekateeka omukolo. Mpozi n'ekirala, kansooka okukwebaza ssebo okuba nga otambuzizza okuva Mulamu Lutaaya lwe yakkwasa obuvunaanyizibwa, n'otambuza ensonga okuva lwe yatandika paka okugiggusa. Tweyanziza nnyo taata, tweyanzeege. Kati okusinziira Mulamu Lutaaya obuvunaanyizibwa bwe yabukwasa, nsonga ozitambuzza bulungi. Ate bwe tudda nti tulonde abakulembeze, nze ate kyetaaga kulonda muntu mulala, era gwe oba kyeyamaani ekintu kyewatambuza okisobola okiggusa. Kusalawo okwo anti abalala bayinza era okugaana, kubanga ab'okulondako bangi. Obwo buba butasiima. Mwanyinaze, ate gwe nga ndowooza tanyiga. Aha, okuva lwe twatandika okutambulira mu kkubo limu ne mukyala wange omwagalwa, ndi ttiimu ye. Kati olowunzika. Ssentebe, ffe tetulina buzibu. Kale kati ate bwemuba musazeewo, kati nze ngenda kutambuza ebintu, naye Neeyanzizza obwa ssentebe nga bwe mubumpadde, naye bugenda kubaako entambula zaabwo, nti njagala tube nga tugaba emirimu nga bwe tugenda okugigaba. Tetwagala muntu atugamba nti kino saagala, nze muntu saagala kulagira ate nenfunayo omulala akola ki, andagira. Kati njagala nti mwanyinaze ono mmire yabeere n'ogw'ekiyungu gwe, yakwatirewo ekiyungu, ebintu byonna ebifumbibwa, oba mmere oba nva, ebyo nnyabo tetujja noŋŋamba nti ate senkungu bino. Ensonga eyo yo yo kakati Kyeyanzizza ssebo. Abalala abataliiwo, ndibazza agenda kubeera ndibazza n'abaana bonna batwale ogw'ekidaala, okuteekateeka ekidaala, ebyo bamanyi ebikola ekidaala, butya bwe kibeera. Ekyo ye ndibazza ne batabani be ne bawala be, ogwo guba gukole ki, bagukole. Bwe tuddako ku bagenyi abajja, naddala abagenyi b'omu kika, abavunaanyizibwa ku kika, abakulu b'ekika, abakulu b'amasiga, abo, ebyo byo bijja kuba bikwasaganya omukulu Lutaaya, jjo bikwasaganyako abakukunavu abali mu kika kyaffe. Abo Lutaaya ajja okumanya butya bwe banaatuula, butya bw'anaabagabula, ebyo bijja kuba ku side ye. Maama n'abalala bonna, ebyo maama gwe ovunaanyizibwa ku bagenyi, ku bamuliraanwa, abagenyi abo abatwetoolodde wano ewaka n'abeewammwe, kubasigakaza nti bayinza okubula mu nsonga eno. Ebirala ndowooza awo waliwo ki ekirala kyetwetaaga okuteesaako? Taata, tukweyanziza byonna, weebale, era tukwebaza ensonga nga bw'ozitubulidde, weebale kutambuza. Naye nyina ekibuuzo kyange, taata. Taata, kyembuuza, kuba ndabye nga emirimu ogigabye, ono n'omuwa, ono n'omuwa, naye nze omusika ontaddewa? Kubanga mpulidde ogamba senga ndibazza omuwadde ekidaala okukola n'abaana. Eh? Kati nange omusika ongase mugeto wamu? Layan, si kusiba mugeto, naye bwe twogera ku musika, tonnatuuka kuba musika. Omusika gwe tulinze kaseera kali, naye kati tulina baana, olina kutambulira mu baana banno. Taata, leka naawe, nze siina nvuganya ku kyobusika, ndi ogu. Kati oŋŋamba otya nti sinafuuka musika? Olwedde natandika nadde okulamula, okitegeera? Taata, teweemenya. Maama omuwulidde akugambye nti ekifo ky'obuwanika kyetaaga omuntu nga asobola okubeera okumpi. Taata, Lutaaya tabeerawo, ekyo nze nkyesobolera, kubanga ne sente ze ngenda okuwanika ez'omukolo gwange, okitegeera? Kati gwe ongamba otya nti siri musika, omuntu atalina nvuganya? Nze mbadde ndowooza nti waali kkakkanye ne tusooka tutegeera bulungi ensonga nga bwe tuzitambuza, okuva lwe nzitambuza okuva wansi nakati zijja kugguka era obeera omusika, naye ng'akadde tekannatuuka, nze nga ntonnaba kubeera musika. Ninze kutuuzibwa ku ntebe azini, ninze kusumikibwa, olwedde ndi musika. Taata, kankubuuze, singa butya nga munkwasiza entebe yange ey'obuwanika, kyogamba nyinza okulya sente z'omukolo gwange? Oba kale katugambe bw'oba ogamba nti siri musika. Ani akugambye nti ogenda kulya sente? Bulindako, gwe oba ogamba nti siri musika, singa bukya ku makya nga wamamalabayo nga siriiwo, muyinza okukola omukolo ogwo nga nze siriiwo, bw'oba ogamba nti siri musika? Kati taata, byonna bikole baako wonteeka, nyina okubaako. Taata, byonna. Daddy, nange nina ensonga yange. Nsonga ki muwala? Esooka tweyanziza nnyo tweyanzeege. Naye nange ekkalaamu eyo nagikaza. Obuwandiisi? Obuwandiisi. Kuwandiika okwo nkuyimiriddeko nnyo. Kale tujja kubiraba byonna, naye ani tujja ensonga tugenda zikwata bulungi, temweraliikirira. Omanyi nsanyuse okulaba, nkulabidde eri ate nendaba nga oshana na bulala. Obeera mu uniform, obeera oti, ate weoyambadde ekyo ate nosuukawo oli oti times two. Naye omanyi nkedde wano neŋŋamba, owaayi omukazi omulungi gwalina omusookawo, ayinza okusookawo abasajja ne bakukuba busu ne bakutwala. Ngenda okutuuka nga bampisiza mu ddegaali nga bakututte dda. Ekirungi kasita ntuuse nga wooli. Ekikumpisiza Shiba, nzize kunkwise kugamba nti nkwagala era nga njagala nakumanya bingi ebikukwatako tusobole okwagalana. Anti kakati ebyokumanyiira bingi. Oyagala kummanya, oyagala kumanya ki? What exactly do you want to know? Ebikwatako as in your relationship. Kakati Shakur, ekituufu kyo saagala nkukise, saagala nkwekwekereze nkulimbe. Nze Shiba nina omuntu. Eh, I have a boyfriend ate nga mwagala nnyo nga bw'okiwulira, era byemusuubiramu bye bingi. My future plans with him nyingi nnyo n'okusinziira bwe ndowooza. So simanyi ggwe olina plan ki? Obufunze, I don't have a chance. Ensonga eri bweti, nze sikumanyi, nze naakajja nkulabe, sinaba nakuweza mwezi nga nkulabye. Nkulaba bulabi ku kampani ng'era omuntu omulala yenna. Kati bw'oba nga onneetaaga oba nga onjagala si kibi, naye it needs me time, eh? Okulowooza, okulaba ebikolwa byo, kubanga eno love tebiba bigambo, biba bikolwa. So kati gwe okungamba nti onjagala nnyo tekimala, era ebikolwa byo byenina osinziirako okulaba nti kati you're worth my time oba my love, naye nga sinnakutegeera bulungi, so kyetaaga nompaamu obudde obumala okukirowoozaako. Nga bwenkwesize nga nakakulaba, nenkwesiga n'omutima gwange, nange nesiga n'okugu. Shiba, ngenda kulaga omukwano, ngenda kulaga omukwano, ojja kutya ensi, ojja kugamba abasajja balina love gye bali. Oli mukazi mulungi asaana okwagala omusajja nga nze. Ebyo byonna nga bikyali awo, omusajja gwoŋŋambye tukola naye, kuba ku ofiisi tukolerawo abantu bangi, waliwo abasajja, waliwo n'abaami. Nyinza okwogera ebyo byonna ng'omusajja tukola naye. Omanyi munnange, nze ndi mukyala wa mazima. Omwami gwe njogerako, boyfriend wange gwe njagala ennyo, tukola naye era mwagala nnyo. Omwami oyo manager Musa. Mu bufunze we mbalaba ne manager Musa, ne manager Musa mpita eno. Ekyokuyitayo kyokka tekimala, kuba kati gwe nga gwazze okuŋŋamba ebigambo bwe, you have to compare yourself ne weetunuulira bw'oyimiridde ne manager Musa bw'ayimiridde, n'ogeraageranya n'olaba nti oba onaamalako osobola, kuba kati oli omwami mwagala nnyo. Naye ngenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nga maneja Musa oyo musinga buli kimu. Ngenda kulabirira, njagala nkufeeko okulaba nga nkwerabiza maneja Musa oyo, kubanga ga amazima gali ti nkwagala. N'ontunula butunuzi mu maaso. Just trust me. Just trust me. Ebisigadde obindekere. Nkankusabire. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a